kufa ene nyumba ya mchale wangu abere kumbi neba wano aha bwafa bajiwo omuntu ali bakiriza okusimula ngentana yange bulirunako era zibyanga tajisimude lwava mu nju yange na yoko akulizonga bonji muzi eh enju jo itentene enju si intene wade wane wani de kondi oli wambazulu na yobo fo kandi okendeza ko mukendeza sagala bajipangise muntu njagala omuntu yenagwe bajiwa akole chindu chimu ech che yandi sasudde murendi obogendo okana yange azimbe amakaga waliwe waba wagule na wani wali nokugulwa bwasibawo wani akakasa wali nawo bachi siku gula wange walinga wano wansibideyo tali yo mukadde abananku ali amere ekonyi ali toyinza kubana mevu no bulwa kuita jeja byo no oba wasoma no obate wasoma kazita sente zikubulu ofuka atasoma bo bate wasoma basito kunganya sente ofuke yasoma nze nalina kedwayo nga bayita Namataba Medical Center ngakwa musawo mukuru nze nayi wenda yirekit ah ila faunda nganze ngoba aina diguri na tajini aba diguri wa goba wa meka na ina ba doctor babidi it is the final channel B in the no ngolona ku rwalero tukomyeone mbozi ya fe ya cheunyisa ku munundi guri tuine cheunyo che twabawa a omukuru e azikibwa musubi futi 10 okuzikibwa musubi a ne batugamba waliwo omukuru omulala ali ne cheunyo ekirala gwe tuchalide olunaku olwalero ku final channel kuuliza nero n'omugenyi wafe olwalero mukuru wanjisebo jebale kase kale sebo nawe jebale so kale so ekituleese wa so kyekyewuunyo kye batugambye tugenda osanga wa so ekyewuunyo ekyakalina so eyazimbibwa nga kalina eyo teyazimbibwa surwamu so ng'oli mulamu wabula okusulamu obulamu bwo obw'olubeerera kyoyinza okuyita entaana ekintu ekyo kyewuunyisa era kye kitusitudde okuva yonna gye tuvudde paka wano amannya gaffe amannya gange nze Magala tazibwawo bali kyewuunya kitaasimbwa gwayambadde musajja alumbwa oyo aba yeddira kikaaki neddira lugave akabbiro maleere nva mu nnyumba ya Yusufu musooke semakula mu lujja lwa Yunusu musooke semakula mu lunyi lwa Musagala mu mutuba gwa Kasana musigali ya Natige Magala mu kasoli ya Kanati kandu gwe katenderezebwa mawokota mwekye musalako nti katende era ndi musajja eyeddira olugave ebika ebimu ku bika omusanvu binnansangwa akabbiro kaffe maleere nafuna omukisa n'amabega awamira wa maleere omwami we waayimiridde ningalaga abaana bange ke kabbiro kaffe esebo Tumi Magala, wanjisebo. Ujia kuogira ko nyo kubanku labo li musajja wa amani. Mbade njogira mpola. Wabagu abada tuni nze guwa badeo tuni nze akatono. Na wade tuni nze bulala. Kati okokeba ito kulanya. Okutambula mungu Uganda. Okokwani bade kulamia. Kulamia. Okulanya. Kwe kubanga bien kugambie mbinyonyola saba sajja. Okulamia. Kwe kugamba omukopi. Byawule. Okulamia kwe kugamba gwe omukopi naye dire njima aba mukopi abajeja wa Buganda tekimfuula mulangira kati okulanya kwe kugende wa saba sajja byenkunyonyode nembi nyonyola ye oko kwe kulanya kati wano mbadde namia olamia esebo wano tuyigirawo kati ako nange kaize njimanyi nawo aliye yalaba oyize bulijjo batugambalanya amungu omuganda tambula mungu bagambala myamu la myamu ngo muganda okule kanga oli maso ga saba sajja kwe kuba okulanya ni wano kuba kulamya esebo ina bingi byetugenda kuyigirako na ku olwaleero esebo oli nengeri gyo yingiddewo wano tukusanze toliwo esebo no soko yingiza yo moto kanga eri kono bubuka ntebo badde ko bubuka bubabugojola ate tebadde nabo ebadde nabo ti kuba bumasuka bagamba bumasuka kuba kuba ko butako bwaji kutte oli nengeri kali wetu kenyo bugenda bumasuka nga bumasuka itegezo jirese liko bumasuka anche chitufu oli nengeri gyo sibyo nebuka we ante badde ne bule cha tene sakabuzo banga zezikola kwezi nengamba muzeyi jayise bagambye echi nte duka nyo tebagambyera bomularu ah atomularu tabayayi na motoka oyo abali aligwa dia ataji kule
era wali gwira bamutwala butabika wali wo musajjo wa manyi namuyita kakoza mutali yali wa mbazuru ekibatawanya abantu abembazuru mubayita abalalu abalalu kakoza mutale tabanga mulalu wa mbazuru ekitegeza jo yise bagambye muze alike mbazuru aye bayinzo okuchogere cho baba batufu birungi kibyo ofunye mu mbazuru kwe wala kabenje Urubovu genyonga alimu embazuru abantu bangu okuvira ikubo sangali kyerereze ayo motokeje ayinzo erabogeranga kwenjala bikalimu mulalu bategera luvanwa ntisimulalu wa embazuru ejidegeza abazungu je batogambira reduce speed now speed kills nasimanya ate byaluzungu je siri muzungu yani nabazungu babanyumya mu luzungu ari basamwe byo Luganda Abazungu baine jogera supidi kaloba genda mpola supidi ya tabu anti ya lwa ogambi ilaba zungu fabaganda tugamba tutia viro mlalu ilaba litelia inda kutula maso ga mlalu bulubobu gemoro ka supidi osanga wantu nga waterede abe waboda kabani buliomu agama wa muve yo yumsaji alabi kwa nyu bajimanyi kujitundu bagambo yo to yimirira yo wega yirira abantu mu kivuga no tukano gambo anti obuvuga ampola mo mukubire ngombo maicha agamba buka baruko ya no moro katula ko kale jitule ko ne bajibulira nga yo musinde gwe kwa santi wali echi wali echi kainda na kuga anti tula ko agamba drone jirawe duka Ndoroni cheve jemisini. Kati yu akuba yene bade kawundo. Yeno kawundo. Yeno kawundo. Kawundo yenye. Kata ato gambi teni yuko buko kawundo. Bade kubu masuka. Kawundo masuka. Oh. Muse yu maka. Wanjisebo. Kati. Abatu laba. Teba nalaba. Na yenze indabi. Yesebo. Iran nalaba ningamba nilo kutuko musajiyo. Yesebo. Kazimba atia kalina. Yesebo. Tavo devya buwangwa. Ate wanu. Ola miezi bulungi ningamba mu buwangwa kijja kitya gwe batandika dino ogamba nti kati kanzimbe ennyumba yange yoluberera ngano mu Buganda bagamba ne babika ne basima entana bagamba simba mwe kitoko bacha muso bacha chagonjo bachachi kakati soke nkunyonyole kitoke omusajja basimba mu kyambide omukazi kibanjanya kitembe mwe muntana kiba kya nakitembe Kakati batuda kuchigambo buwangwa. Obuwangwa sina we mbuvolera kukuzikibwa. Abantu ekigambo buwangwa bwa Buganda abantu batabula. Omanya abantu tebawula buwangwa busamize na butonde. Obuwangwa butulagira okuzikibwa onofu na abazishi. Kyo kya buwangwa okuba omuntu okufana batakuzika kibi. Obuwangwa butulagira ngo obwangu bwa Buganda okuzikwa mu mbugo. Nyatete bwinawe tugana kuzikwa wawo yagala. Okuleka atabukugira omukazi omuzikwa je yafumbirwa. Sengo bate wa bukugira omukazi. Okufumbirwa je yazikibwa. Teri yo buwangwa. Omukazi chemanyi ku mukazi bate wa mukubambaga. Teba kukiriza muzika. Aha kakati atene no jako ne chembaga. Chona kachibembaga hakuwe mpeta tewali chikiza kuzika mukazi yafumbirwa lwachi kitafwe mukatonda abera walinga ayimiride nabuza aneti okirizo okuleka wabasajja abanogenda ne magala naganti ye nalikanga abasajja abanengenda ne magala era magandi kwagala mu bulungi ne mu bubi mu bulamu ne mu bugagga mu bwavu mubavu ne mubugagga mubulamu ne mubulwadde okufa kwe kulitwawukanya hali bomala okulayira okufa kubawukanya simanya ate bofa no ngamba nkuziike wange kitegeza waliyo layira ngo layira ebyobulimba mu bantu abangi walimba katonda ata utaba katonda bakitaffe mu katonda katonda tabeera wa tabeera muguru awalabi kajja oluvannyuma ndoza ne nga utawa ho katonda bawo bakitaffe mu katonda kitaffe mu katonda go bawalimba n'abantu n'abantu bano bagambye okufa kwe kulitwawukanya atofudde atogamba bansigalewo ekyo kiba kikyamu kuleka nga tewalayira kuba kwawukana nti oba omufulumye mu nju omutweke ku ttale omuteeke ku kiwali olidekeekijja nti ekyo kyabaalugave
Waliwa waso mukazi gwe edira na yomuziro. Nedda se. Ato ziko kyo mukazi atali wa muziro gwa kuchijacho. Kagambye tuzze kusoma. Kati bwe kuba kusoma. Teri yo mukazi gwe muzika je ba muzi yafumbirwa. Buli wozi ka mukazi wowe we wozi kibwa. Okole ensobi satu. Ze ziri wezo. Esokera ddala abaana bo obo bagobye ko obukojja bwabwe. Bwe bali makuchitabule bali makunyabwe. Je ba ebukojja bali nonache. Bali gendayo. Nyoko mukazi wobo muzika we wazikibwa. Ebukojja abaana bo ne be babayita. Tebagenda, tebalina kibira kwa sansonyi. Batia kubanga bwe bajja baga tulime ku kitaffe ne nnyabwe bamulimano. Naye olunaku lumu nga waziko wano kangezenze mukyala wawe muwasa kikyusa nga azikwa kikyusa bajja ne balima wano ne baga tugende ekikyusa mugende ekikyusa kitegeeza ebukojja kitegeeza waliyo jjajjaabwe waliyo kojjaabwe eyo ne nnyabwe kubanga muganda yagante ebukojja tevambwa buli avaayo bwatabanyoka abakojjaawo kitegeeza bajja kulaba jjajjaabwe bamutwale ne kasukaali obukojja basigala babukola ki nabo bajja kubanga ba bulabe nnyo okugenda ebukojja okulima ebijja ne balima nnyaabwe yekka n'okubayita bajjanga kubayita ku mikolo bagende nti bwe tutagenda bwe tuligenda okulima maama bwe tuli basaba tuli bagamba tutya kati kye kimu nsobi z'oba okoze okuziika mukazi wo ewuwo obadde okyakinyonyola ku bitooke tuddeyo ku bitooke munsi ekitooke ekisajja kyonna mbidde era yiri ekitooke ekikazi nakitembe ati ekitooke ekikuuma obuwangwa ate abagonja yamala ebibamba abimala atya ekyoggeza nti gonja gwe bajjako olufu oba bwomwokya n'okalakata olufu oluvaako pawuda ng'oyiwa ku kkondi ery'omwana nerikala gonja bamusibamu ebyayo bye babanyisa abalongo gonja akola akuuma kiwanuka obutaka mu lusuku kubikoona kiwanuka ye mandwa gye bayita eyaladdu era mu miti etuula mu muti gwe bayita omukookoowe bw'osimba omukookoowe abakaladdu tejjaawo ojja gulaba kakati ate ekiwalana emmandwa kiwanuka gwe muti gwe bayita ennongo n'ekyewalula kye bayita ekkonkome gwe ng'oyagala okulaba kiwanuka nti ajja ofuna konkome na nnongo n'obisembeza okumpi laddu ejjirawo n'ekukubirawo esobola obutakuba naye neyekuba ogwo omuti esebo kati tudda ku kyewo entaana ensimi ogisimbamu ekitooke n'obutagisimbamu kaakati abantu b'edda lwaki baakolanga bwe batyo nti omuntu yasobolanga okufa nga teyalaama bulungi ekyoggeza nja kwegerezaako kuba saagala nnyo okubeera ku bantu besimanyi bwe bakwatako naye nze neemanyi era bino abawoza gundi amanyi okusinga bwe neemanyi nze tebammanyi nze neemanyi okusinga abantu bwe bammanyi so si bantu kummanya kusinga bwe neemanyi nedda nze tuyina ebijja bya mirundi ena tuyina egganda mu busiro tuyina ejjeza mu mawokota tuyina eruzira mu ggomba tuyina n'ekisugula mu ggomba tisinga nfa nga saalaama butuufu tinziikwawo mu luggya bonna bayinza osima bayinza osima entaana ebbiri abamu ne basinga amaanyi ne bakutwala family abaana bange aba wano bayinza osinga amaanyi ne balemesa bakitaabo abava eri okuntwala naye ne balese basimye yensonga eteekesaawo okusimba ebitooke ekyokubiri omukyala ojja n'omuwasa n'owuza omulinako obuyinza ng'ekyo kye mubadde mulowooza tiwoosa mukyalawo ow'empeta omulinako obuyinza obwenkomeredde kwotegeera nti tomulinaako buyinza bwankomeredde beera ne mukyalawo ow'empeta mukuze jubiri ya myaka aga mu gwataano mu ogumu afe ogaana okubikira ab'ekika kye bw'omuziike buziisi poliisi yennyini egenda kukwata ekuggayo ziika omuntu gw'otolinaako obuyinza nga abadde naye emyaka ataano ne jubiri anti aba n'abamuzaala aba n'ekika kye
Naye ate singa mukazi wa amala emyaka 5 mu bufumbe uwo mukwata nobwo gumunano ba nagende wabwe bwafane batakubikira toyina musango go bavunana yafiride wabwe abamuzise bebabe omukazi mwangu nyo okaya nilaje bamuzala osingo okaya nilaje je yafumbirwa walio towilanga ko bana bago byenyabwe munju ya kitabwe mbihulira nakuzino aha sina kat nema bigabya ebyaliwo abantu otaboka emitoke bakatandika ouya ko omukazi gwe bayita musajja ye omukazi yajja mwengo ye mu parke ye Kampala bava muera bidde nambwere mu lukuru lwenda nsambu mwe bi abantu okweyambula bakitandika yajja mwengo ye neyetolola parke nga bamufuwa sene ne nambwere yakola ekyafaayo ye yambula engo ye nasawali e wamma kayimba ako nakawulira kati ebule mwaka gumuji wele emyaka 5 Oya anti abantu bakatabuka emitwe muze wanji kati tudde kweno je wazimbe yakaline liko na amasanyalazi waliwo yali mugabe naulira mugabe je ba muzika president we Zimbabwe bateka mune kamera ne laptop internet ngaba abana be bagirane bagamba katulabe kujeja ne banyige pensa ne bala abajali kati wenda bya amasanyalazi ningamo musajjo no tateka kamera mundana kakati sijja jiteekamu kubanze ni musajjo omuki. Yeso kugamba aba. Kituufu wazimba kalinanga ya ntana. Kituufu nazimba kalina ya ntana naye tennaggwa. Eri ku mwaliro ogusooka egenda kuba ya myaliro ebiri. Kuba batugamba guno tetugubala. Kati giri enju eno eddako gwe mwaliro ye ntana. Oguddako ye nju mwengendo somera ebitabo n'okumulya mu budde bwange. Obw'oluberera. Obw'oluberera gwe guno omwaliro ogw'okubiri. Kati anti ya myaliro esatu. Guli ogusembayo mu budde bwange obw'eddembe. De wajja kubayo desike na biki desike cheki emeza nja jiteekayo nentebe ndoziranira ibula rombere bitabo byono osoma osoma ebitabo nyo ndi musajja musomi wa bitabo wa desaso manyo muzee tosoba kubanga te wasoma ebintu byonna byenna akakubuuza kati nkaka sana atulaba ali mu kusoma andi akati mwato okusoma oli mutufu okusoma sigwa genda mu kibiina kubanga esomero eryasooka ndooza nsambya St. Peter's yatandika 18 kyenda mu 8 Buddo neddako 1905 Gayaza neddako 1907 n'amasomero abana ne gadirira abantu baaliwo nga bamanyi okusoma abawedde emirimu era batugamba Constitution ya Buganda tewandiikibwanga yakolebwa abantu 8 naye buli omu agimanyi temenyebwa era okumanya erinzibu Bobojja noyagala okuyingirira wano Obuganda. Oyingira okuva mu nyumba olujja olunyiriri omutuba ne gukubola. Ofundikira toyina mutuba mwogwa. Ofundikira toyina siga mwogwa bangi. Abasajja bonna bali bagezi. Bali bagezi lwa nsonga. Bali bategeera nnyo tebafuna bibatawanya naye kati amasanja gatutawanya. Gamya amyansa obwongo ne bubanga obwekanga. Muluka ne kubira ngombe ne wekanga. Obo kyali awo tegeera. Nze makala nakuyita kongere ko mumazi. Kati obwongo tebuteredde. Kati tebukomyawo n'abaana abandi badde bategeere nnyo bagenda osoma basoma bingi. Omuntu aleta subjects 14. Subject ya 2. 2 ziretwa abantu 20 aga. Bagala omwana ogu azikwata. Nagwako 2 ne bamukuba. Ne bagamba ya gode. Naye nga naye ayagala. Bane 12 abaleta buli omu yakwata keji jasomesa naye atayagala abaana bo bakwata 2 omulundi ogu muzeyi maga wanje egeri gyovola mu okusoma asibola kusoma mvola nsomesa gye basomesa ensomesa mfu wasoma paka mu kibiinaki ha ze musajja muyivu nasoma taamu 5 nasoma nasale taamu emu pitu taamu piwanu taamu 2 ne pitu taamu 2 nasoma nge soka nesembayo bana tegere ya wakati teina makuru teisha tefurumya osome etandika osome kuyingiza mu kintu ne kufurumya aha kati ne ya wakati nabanga nonya sente zimperere sembayo kati olwo nofurumira mu kibiina kigwe bakutikirira oba we wetikirira pitu nawo wanji ebintu byenda bye lwakuba abakamera balaba wa ebintu byenda bye tebikolebwa wa pitu bikolebwani tugamba soma nyo be bulungi kisoboka naye fwena golo sente oba wasoma oba tewasoma oba omanyi oluzungu oba tolumanyi taliyo mukadde abananku alya mmere ekonyi
Aleto inza kuwa na mivuno ulua kuita jeja. Biono oba wasoma, no, obate wasoma, kasita sente zikubudu ufuka ata asoma. Obate wasoma, basito kunganya sente ufuke ya soma. Mm. Zena ina kedua yunga baita na Mataba Medical Center. Gakwa musawo mukuru. Ah ah. Nzena yi. Wenda yirekit. Ah, ila faunda nganze ngoba. Aina diguri na atajini. Awa diguri wa goba wa meka. Na ina oba doktor. Babidi. Kama na nisuwe duumbo leo. Ano, oko mie kuwa goba awa diguri babidi. Babidi. Gati bate gira yu wakola. Oko kakati. Baine chizu bachizura anti haba koze sati ya soma. Hey. Biba gala biba soma. Tebe baba mfugira. Irani nabagambe chintu chimunti. Hey. Mwari muso mobu sawo. Hey. Mujukile burunji mwatu. Wano wari wabu soma na wano. Ni maso ni mabega uchite geza. Ni mwangu wakugoba. Ndete yali akutude mumbirizi. Ojo nova gova. Iyo burunji nyo. Nsula ate mfunyi. Toso nze yabamu ntunabaga nze sobula. Nze mwinaku ndia nyama wano. Hey. Era sinza gulamba kino okukola kulya nyama funama bumbe mbazije akati ate sijja gulamba akali gwe nobono obulembwa sokoleke gwe tolunda ambwa uwo aha na yo gule nyama nezije kilo zikumiro were ngazimfumira ku magumba nali teke nyama oro nyini yali olumonde ne muduka ko ate nza shura je bali de lumonde ne ngetege de nali de nyama ze wagalo ja kunzita. Agadi, nabine biyo kusoma. Gula nye nyama. Mato yeta aga kujiru. Mato gula ambua. Gula nyama, mwena ama gumba. Ziji ya kujia. Ha, nabobu zaba wano nzuchironu wabawe mbwa nenze sigura anga kumbwa. Nete nko na gula nyama, mbwa nezijia. Hey, kakati nebino, mba nakola chi, mba nakola chi, na inafuna sende, nga waliwe ya gula tipa na aleta broka. Hey. Waliwe ya gula tipa nga aleta musenye. Waliwe avuga mabuloka tipa, nga taina nyumba. Aha. Waliwe na ya somo okuzimbo yonze gwempita. Hey, ya somo okuzimba, nga tazimba nga kuyiye. Aha. Necho otokola kwe kumpa amageza ate kubien kuyitido okuzimba. Ojanze maibye njagaro ozimbe. Iye. Petu itabaza wabazimbi no mugamba mbalira amunera ah ah si kirungi gama muzimbi akubaire kubyatajjagura eh bwegura azimbise byoguze tabala byo atajjagura byasangaho byabakozeza banga didde bwalyo no libi kulira omuntu atajjalijjanjaba afunikira akugeyeza ati omuzimbi wa mugamba akubalira ebyokuzimba abala ateeka munga manyojja mutuma. Hey. Sobo ogula ebibyo ogula byotegeera. Ogula buloka zo musenyu obiteka. Ata tali kyabu kizimbisibwa kifika kyonone kati kiki. Kabe seminje yafika oyo oluja tusaze nga naluyiwa. Ati dilo ogenda kunde ta malala bata. Mata sirina malala. Nga abantu bawanye kiti bagamba architect yako be pulani. Kati nyumba yoyo etegule. Te wakuba pulani. Jukubo uroku bagi mateka agafuga Uganda. Eh. Tenju yone ino kubane pulani. Nga mateka ge guanga. Mm. Ni ate obu zibu pulani chipapula. Tesiso ula kukubila njuguo kube njuku pulani. Mm. Ochite gede. Nti gwe. Sentezo. Mm. Zezifuga pulani. Pulani siye fuga. Sentezo. Okuba byo sobola. Mama fina ndaba afuga abasoma abadiguli bamuyita mama. Muzeyi. Era gwe kola biro. Yeye yiya chimuna afuna sent. Kastofu na sent okadibwa na abakusinga obukune bakuyita muzeyi. Oyinake wali onyumya. Maji ngezo okunonya. Nakulabako. Osoko onyumya kubwavu obubi bwobwavu. Soko demo nyinyonyolo bwobwavu. Awibo bwavu bukuchusa amanya. Mm. Abaddo omukaddani lilo tandiko okulya abaana ku kyalo. Ne bagamba va jeje ah mwana olukaba kangwite gundi akulie oyajja kulia atolo bavu kali nawo olokuba kubachigamba to mayinti bakuvuma ngofu kuma ngulie kumbe oli mwavu so bakuvuma lwabwavu goli abana goli abana mwavu omuko yatomira butomezi eh era nazala bakulengera naka omukaba dantomeda batava mukubo ati ato mugaga abawagwisho bakafunya gwisho ya tata. Wosanga nazala no senda birwamu no vamu no buza ne toke no leka no gura kubo ba mu akasente oba era bwagamba balu bwagamba sezala wa mu ba mukodlo mu ha munyumya ho nga afunye gwiso nina gwiso lya tata atuguli de sukali atono mwa
twala be kizibu abana okufumbirwa ku omukaba danto medde olaba nongo weta wabadanto medde komo bade nakubigere aha kizibu omwafu ne baba muluchi lwachika ugoja nono oluchiko totabula era bwani kongo omugaga atesa ate aha omwafu awanikane mamwa gundi totabula luchiko totabula luchiko wama mukuru gundi teso badoga ambachi aho ngoma nyetoko olina aha hakati obwavu bobi businga obulwadde bonna okuleka ndoza kokolo ya inzo businga ne businga sirimu obubi businga ne covid obwavu kyebubeerera obubi buli kintu kababe n'abaana bo bakutuuma amannya ga bizibu ha tulina ekizibu kya taata mulwadde obaana batunaagenda yodi ate omugagga jukira oba wazimba bulungi nga bwe mulabye bagamba mune tukyame tubuuze ku taata bobe enju yo mbemanyi kye bagamba bamala kuyita ku kkubo ligenda waabwe naga liriye mulabye etuyiseeko lye ligenda gye banzaala ng'omanya wabi awalungi baga tukyame tubuuze ku taata hakati ekizibu ky'obwavu kyekyo era ku bwavu okusinziira ku byonnyonnyodde obwavu teri kibi kisinga bwavu naye ate era teri kizibu nga kunoonya ssente munsi era ekibuuzo ekibadde kiddako ogambye bakutikira ng'oli mu pittu tebantikira wetikira ng'oli mu pittu n'obivaako sente n'ozikola otya siziina ozirina siina ndi bulungi omanyabye ebintu bisatu byanjawulo omuntu ali obulungi omuntu alina sente n'omuntu omugagga nze ebibiri siri nze siri mugagga era sirina sente naye kituufu ndi bulungi obulungi bw'omuntu ki nti bwe mba ndwaziza omuntu nsobola omwejjanjabira bwe mba enjala ennumi ensobola okufuna ekyokulya bwe bulungi singa nfiirwa nsobola okweziikira omuntu bwe kati era kyekyatuleese wano entaana yakalina kituufu wangisebo kati entaana eno katuddeyo tuvudde nnyo ku bozi y'entaana eyatuleese ennaku zino era abagagga nga mmwe betulaba ku mawulire siri mugagga abantu nga mmwe mmwe betulaba ku mawulire oli yafudde gundi yali yazimba ennyumba ye nga yategula ssebo ng'erimu ntaana oli n'azimba n'agisiba endabirwamu kati nga minisita Kibuule yafiirwakoawo abantu babaziika mu nju nga yonna eriko endabirwamu zino ezattindi kize kirabikira mu bantu abalinawo kkokkase paka ebagambye ssebo tolina kyewaalala omusajja ono ye eyiye agenda kuba kalina ki ekyakuzimbisa kalina ng'ate neene eya bulijjo kale nga gyewandizimbye kyandibadde kisoboka kati nze ekisookera ddala nyinza okuba ngenda kufa sisuzeeko mu kalina kubakulaningayokuzimba walala wona nsobola ozimba awalala naye si wenjosula kuba wewange wembeera waliwo amaka ge batasenguka mugawo oyinza osenguka hakati ng'oggyeko nti katonda si yakyusizza nnyo nsuubira nja kufiiramu eyo nju kati mu kufiiramu eyo kitegeeza nfudde sisuze mu kalina kitegeeza n'ovuna ezakalina ozimba z'abapangisa wati apartment eyo era n'otasulayo kuba tosobola ate genda kulinnya madaala sikya andi gino emyaka tebagisenguka kuleka nga kyalo ng'omanye ebintu by'ekyalo bizibu beerogoza waguza amayembe ne beekyanga naye bakugoba ku kyalo nti ogayina ebyo byo bibaayo nga katonda akuvuddemu naye nga si mbeera bwetyo olutalo kujja ne bagibomi nga neegwa nsuubira okuba nga nja kufiira wano nga katonda bw'ayagadde era mbadde musaba mu bintu bye musaba ne baba tantutte mu ggulu yebatusuubiza mu nsi ensuubize njagala kufiira wano nga nfa kikutuko era nga banziika wano saagala kulwala kuba saagala sirwalangako kuba bendabye abalwadde ofuuka ekizibu era nze mukama mugamba bw'aba awulira kino kyo nkiddamu kamusabire na wano ku muzindaalo eggulu alireke ensi ensuubi zagireke nja kufa kikutuko bukye nga nafudde simubanja kirala era nze mumanyi kalidinaali tabanja ggulu kati nze yenfa bwe njifuna katonda ne bwatantwala mu ggulu simubanja kirala n'okuntwala muggulu nga ndwalidde emyaka etaano nfunaki ne muggulu gye simanyi biriyo nga naye otuukeyo nga babatemera emimbi nnene oyogeddeko kye wangi
Kakati. Soko mburi lechazi mbia kalina. Kalina nsala uo. Mm. Wema mpumude. Mm. Nzi kwe mkalina. Kena mpozi ni katona che musabe chilalanja antuhe December. Mm. Ngewede. Kwaji ntana bata nso jinjira. Mm. Nakwata inaba ntupali yorubaga bako lentana bajirete. Mm. Bajituzeko na bako ze ya mitayimba weti bajituzeko. Ifiti ingeko kuchinya. Atachiba chinya. Etula wali kumwali lukuli kusirabu. Okay, mboze ili yo ya wakulu. Enu ya linsikira. Enu ya wansi. Wali wentana mi? Ziri wentana satu ene ma wansi wakulu emu. Waliwe yangi magala. Mm. Waliwe ya simu ogerele. Waliwe ya katamba. Ne ya ruima. Abobo nawe wali? Mm-mm. Abasa tusiba zali nenze wendi wa mzali. Azala abali zala abali. Kati ani abawa manja. Guwa kaba adamanya. Nante lasi subi lanzi munafuno mukisa mangi. Mula bangako. Mm. Alesi subi lanzi chidi muleta kunzi jamuchika charu gafi. Kubinutubi onebanga li ala miaka anamueta anti manga. Mm. Yoru ujana angu wako chijifu jifu nito chedida lugafi. Mm. Yesu lalachi manja abali ziku abamanya kebaba ita. Irago job. Abana wabagama antigana manja. Hey, umana wangu mkulu umulinzi yikatende. Gwalizala omukulu ye simuogerere. Simuogerere omwana gwalizala. Omwana wa mtu uza nomugamba munnaye. Mm. First born yobo mulenzi ye nago lisoko okuzala. Ye simuogerere. Si. Simuogerere. Mm. Teri walugawe baita simuogerere. Abasimuogerere naye mukulu uyo yeyogerera. Mm. Omanya manyaga abo lugavaga singa basala ko masali. Mm. Magala digwayo nti chirivamu chirigulira magale ddiba. Mm. Gangero nnyo. Amanya agasi zandi badde ndoza twanzize ngero nega babubezi manya nga mawanvu katende ligwayo nti katenderezebwa mukibiri gwayo nti mukibirizi muti abantu muti abanku ayibwe gati amanya gabalo gagenda zenda nezo satu zo wateka o yeso ngeiye ri waguru wa yeso abantu kuchitu tebatia obate bamanyi kwa wobo zengo uvugo ugina. Ulaba kalina. Ero hizo gamba wana. Ate kalina angando nubulala. Luachite ya gazi ya kubeta kaweriri. Anti kakati ya inzo kuga. Anti luachite ya gazi ya angayeje ya zimbe. Iyo ye singe nene yo. Anti ya hizo labe chifana nchi ya kalina na amanya anti kati kalina. Iri nakubabu wago. Haa walio ni kalina intunu. Kati kalina ya antana. Kati bachimanyi. Nani ngamba. Oli wate giranti ya antana. Akalaba anti ate antana nene. Neye, wongo nanga, jita wongo. Nange kubagendo zika musiri mutono. Weba kutuma aba tono ntuwala. Kati nene kuba nange njini yondi munene. Juki lanzi kwa mbugo chikumi. Atele yero mbadeni no mwami kwenzanza inawali mbugo. Mbadeni nga kongi lako. Mbugo chikumi? Kusi mugugu mulani. Teguba mugugo mugugu guba guabi ntubi batuwala. Evachi, ndi vota. Ante ndi vota, eba ansibenga yangoyi. Uno guba mulambo nga munene. Omanyime mwagala nnyo okono n'olulimi bafe nga mulowoozi. Namba embugo. Nga tebannazi kusibamu. Bwe bazisibamu era abeera muntu awo. Aba mulambo taba muntu. Kale mulambo. Kati zo zennyini nga ziri awo. Bazigamba bati akogambe. Eba ntwala ya mbugo. Entwala. Entwala. Saba kati tajigiriza Luganda. Ajali wamanyirungi. Entwala kitegeeza. Kuba omutwalo abataaba omusibe. Yeso katoya galagwe embugo chikumi ze yendwala endwala yo ya mbugo chikumi omulambo gwa mbugo chikumi ze yimaka wanjisebo binji neso miri muchi jokola ndi musajja musubuzi wa buvera yeso buvera buno bwe bagala okuwera buvera obukutia kutia Kutia chilala. Ngambi obuvera obukutia. Obamu amanda. Obweru buno obweru mbwa wa sukari. Aha. Nebuno obamu amanda. Bosubula. Bosubula. Gwomule mmaze mwe miaka abiri mu esatu. Gufuna. Naye mabegeri. Nali musajja musisi wa mberenge. Naye waliwo mwami aliyo Kampala. Nakola obuma obwa amanda. Obuma bwa amanda obwo bwasula obwafu obwa masannyalaze luli abantu baali tebasobola sasusa amasannyalaze ng'obuuma olaba butono era nga gy'emirimu gye nkola. Nkoze emirimu mingi kubanga nze natandika okukola ku myaka munaana. Ng'okola mulimu ki ku myaka munaana? Nali nsiika mawoowoolo nga ngatambuza ku kyalo. Nze ate Mukama yali yampa buli mulimu gwe nkola gufuuka erinnya lyange era baagambanga
bana mwe mulinde magalo wa mawoola abawembe era nga bagamba magalo ono wa mawoolo kati ngwa amawoolo ogenda kulufula n'ogulende amawoolo bye bino ebigundi era ge ma ebi ente mwe siza nze mmanyi ge mawoolo nali kyusa eri nyamba ntegeeza kirala amawoolo bente mwe siza simanyi nze mmanyi n'ogasiika nga asiika ekibumba twagafumbanga bufumbi nga supu n'otambula ssaawa musanvu ne weetooloola ng'osibye kagaali olwo neetikanga ku mutwe eggaali ate njifuna kinaana mueva wafumbanga watundanga zinyogoga ziwo nga zibuguma saawamutwe noza emboozi raba zinoonya magumba eyo si yange naba agigula ne muzeyi tolina kiwalaata nandirowoozezza engeri twazinganga enkata ssebo Kwasebese pinje juda baol. Weyokugwako nekuvundukira etako zina. Lwaki wetika? Lwaki wetika ebinakuyikira? Wetike bitakuyikira. Aba betiko obuji baba banyizo olumu. Ogendo laba omukazi abadde atunda buji ate binike okutusoma mukono n'emwoti. Olumu anti baba n'ebizibu bingi. Bingi. Kati n'abaamu obulaga jjava olumu. Olumu ne Katonda nga baleeta akabenje n'okifuna. Nenze bandi natundira amawoolo nagatunda 84, 85 ne tudduka olutalo ne tudda 86 ne ngaddamu awo ne nkola eddala ne ntunda eddala ensansa. Omwana atunda terulaba batunda obunyama teriyo kintu kyali kinnumye ku mutima nga kulaba abaana ewaffe rugazi eyo mukyalo naye buli we mangenda nga ndaba Kampala eringa eganye neŋŋendako erugazi n'oyita namawojjolo n'olaba abavubuka b'emyaka gyo nga bagoba emmotoka omutima gunnuma neŋŋamba omuntu ono agenda kuvaayo ddi gwe bakikola otya tolina bw'okikola yonna Katonda yasalawo tugezaako ne tulaba nti nakikola ntya nti era kye nalina okukola gwali mu mulimu mulungi era gwe mulimu gye nali nkoze nga lwakuba nti embeera yakyuka gwe mpulira nti ngwenyumirizaamu sooka oba otunda nva ewaka temuddamu kulya maluma ze nabeeranga n'ejjajja wange musooka kusenamu zammwe ze munaalya ekyemisana n'ezeekyeggulu ekyo kimu ekyokubiri olw'okuba otunda nva abantu baayanguwanga ozigula otunda ziwedde oli tajja kugula muliro tajja kugula manda tajja kunoonyanku n'obudde bwennyini obuzifumba afumba mmere ye ng'agamba abaana mugambe babawe nva kyekirungi kyalo tegwalina bubi nti nayeweetikkira entamu y'amawoowo teba na buzibu akati ekitusinga otuteganya abantu tulowooza ddala mwoli kati awo bw'oba weetikka mawoowo nga era oli ku ddala lya mawoowoolo ekituufu oba ojyawo era nga mu kwetikka amawoolo naawe olaba nga alina b'osaaliza abatagatunda kubanga obalaba tebageetise ate baanoze doodo nti ate gwe weetisa amawoolo era ogenda kulya gw'owoolo kati nga matu onafu naawe ogiraba nga ate abasaaliza kyeki kye naggambye nti buli bw'obeera mu ddala waŋŋambye emmotoka pulimo nnungi nnyo nemuga nti olw'okuba w'oli gy'olya nti ye nnungi nungi mu mbeerayo olw'okuba embeera yo ya pulimo kati bw'ogula kawundo olabanga embeera eriwo kati owa vieiti naye atundanagamba vieiti bw'otunda amawoowoolo kirungi nnyo kuba ye mbeera kwobaokola ki eddala kwoba era omuntu bw'asula emuyenga lwategeera nti omuntu aba n'ekikomera munsonyiwe okuseeka nga muzeyi magala agambye bw'otunda amawoowoolo kintu kirungi nnyo olw'ensonga bannaffe bangi balemeddwa okukola n'omutima n'osalawo n'ogamba kaneetikka amawoolo gano nsobole okufunamu nze kyensooka okulabamu ndaba obuvumu kuba baaliwo bangi abatakola atuula ku lubalaza olw'ekizimbe kyonna oba mu kibuga n'abaza gwananyakula naye nga takoze era mpa nnyo omuntu ekitiibwa asibe obunyeebwa mberenga ebiki n'atambula n'atunda because at the end of the day abeera nekyassa mu nsawo ekitamukubisiza nduulu naye nze wembiraba mbadde mbawe ekitiibwa tuula neŋŋamba omuntu yasazeewo atya n'agamba kankole guno okuswala eki so woŋŋambye nti watunda ku mawoowoolo nendaba w'oli ombadde essuubi nti nange kyenkola wemba n'obuvunaanyizibwa nja kutuukako ewandu kaakati mwabaasoma ekibatawaanya muba ne bimwasoma ate bwe babasomesa babasuubiza kuba bulungi teriiyo kibi kya bulabe nga muntu butasoma